tubabuuzaako mwena abalabi baffe abalungi aba Euroforum mwebali okwekumira ku Euroforum mwebali okufisa abakadde okulaba Euroforum sharinga video za Euroforum n'okulikinga page yaffe n'okusubscribinga ku YouTube. Moses Mugisha yenzo omwezaawo leero tutambuddeko leero okukyalira omwami alina amannya mangi na profile eryawo nene ate nga n'abamu ono agimanyi bw'ati oli agimanyi bw'ati naye leero twagadde tujje tulabe nga yeeyogerera tumanye ye yaani naye nga program gye tuliko ye program My Story nga esponsoring wanaffe abakajjansi vacation home gwe agenda mu summer holiday e Uganda ekifo kiri ku Entebbe Road Kajjansi oyambirawo mu katale katono awo emiwendo mirungi nnyo security nnungi nnyo naye nga services zonna package ekuweebwa eri twice ku sente z'osasula n'abanaffe abali e Uganda waliwo akafo akasendekerebwako Kajjansi vacation home tokasubwa ogendayo kunoowumuza ku bulamu naye nga tubeebaza subscribinga sharinga gwe yakajjako tuli wano n'omukulu Smart Tucson agemanya ga Facebook ine erinnya lye egganzi mu biseera by'okulonda lye yeetuuma Muyayiga People Power ndowooza alina n'amannya amala naye nga ssebo mugenyi waffe buuza ku balabi baffe. Balabi ba Euroforum mwenna bano tubalamusizza nnyo abaana bali mu diaspora naye bali gye mukola mwebala okupatana bakadaama yonna gye muli tubalamusaako abantu bonna okutwaliza mu nsi yonna mukama yebale bakuuma naddala mu kino kikaseera ka covid ayongera bakuuma oyo atakuumira mpeera amanya n'eddoboozi bampita Kibuka Oscar eya Facebook Smart Tucson eya politics Muyayiga People Power nga bwagambye yesebo byebendo za amanya gego yesebo kimanyi nti waliwo omulabe waffe awulidde amanya ago nga mumakira gyali naddala kati nga Kibuuka oli muntu omanyiza okuba tamanyi nakumanya ti omusajja ono yeekalakasiza ku social media kumbe bulijjo wamamba naye nga kirungi nera Kibuka sirya mamba noli mugala mutuufu enyero bya Buganda bya Balubaale bituumibwa ebika byonna enyero bya Balubaale siri terina kika naye nga gwe lyeriri eryekika anti ndi wa mamba different yabo kyogedde naye nga sirya mamba particularly tudde wasawa sajja mengo teririyo mbagambira nti okwekete kukoma naye nga lidi tumibwa ebika ebisinga era olwaleero naalunyumya nti njize ekintu lya Balubaale lya mizimu naye nga waliwo olubaale tubayita Kibuuka omumbaale mu biseera biri mama wange yali yabiŋŋamba ebyo nno naye nga linnya naye nga ndowooza si kyekyo ky'owapolding nga omuntu olwaleero kwe gali kyambuliramu emanzeemerwa Ssaabasajja Kabaka ndina proud era tunayongera okuliraba naye nga tuli wano ne Oscar Smart Tucson mu Muyayiga People Power era musajja wa maama naye nga sebo abantu betugambe wano nti ekifaananyi buli omu alina kikye ku Oscar waliwo abakulaba ku social media era olwo nategeezaako nti nina interview ne Oscar abamu nga bali so anxious okulaba programu yo n'abalala ne bafuna ebibuuzo bebanga mutubuulize kino ndimu ekyenjawulo mubutubuulize kino ekyenjawulo ekyo ndozaaleko kirimu kubanga abamu gwe kati munowe wano baddewo waliwo abamanyi nti Oscar gwogenda ku social media osobola okumanya Oscar kyagenda okukola enkya gye yabadde gyakoze bwati ne bwati omuntu nagaa kajjasi mugezi awulisa abantu naye nga si bwobulamu bwo naye ngendewe Oscar yaani Oscar omutuufu okwawukanako ntuuza n'ekyogambye ndi muntu njagala nnyo ebintu by'amasanyu the painting is on the wall music entertainment ebintu byagala nnyo politics namuyingiramu nga president waffe amaze okuyingirawo Bobi Wine nali simple politics nenyawo nenamina njampinga in ndi muntu nno wa mutima mulungi at the same time ate ndi muntu wa mutima mubi kisinze ekifaananyi kwe kyondabiddemu nga bwogambye bagenda kugamba tulinza okuwulira naye nga
bwentyo ntambula nnyo mu bintu bya socialite. Ntanya posting obulamu bwange by the way ku social media. Mulaba. Era waliwo olusemfuna mu comment mfanya bidanga nti kano kotadde nga kayitiridde. Like nsimu bulungi nga tegeeza nti kasoseewo. Nga lumu kalina mu lulimi olulagi. Kasoseewo nga waliwo bakulu bange bangamba basita bange nti oba wandika jjeeyo. Otegeera. Tegeera se. Kati we tuba tugenza ku social media. Ntanyo kunyenga ndi muntu. Ntanyo postinga ogentanyo postinga obulamu bwange kuchiko. Era nze bukubenyo postinga. Sanyo postinga bu clips wavudde mustaba postinga. Tugatotera nnyo kwegezebwa anti inspirational quotes. Nze ndaba ekyo kinyumira nga Somebody said, Martin Luther King said. Ekiraba commenting ako comments sanya ku Facebook kuliko ebintu bya subscribe sanyo kusubscribe agondi z'abantu nnyo. Kubanga nyizo kikola katoliti yapa dilukusanga ate wenbidagade kitambule nnyo oluusi. Kubanga lwe bambaye balaga mwabitadde mwabitadde eno. Yagala nnyo okugira muleniyo. Oli abange nti no nyongera onvugemu nkikola nembongerayo nange. Nebise bisinga nepostaako ngaze password. Okay. Ndi musajja simaka. Ndi omwana madamu mwali. Balansinga life yange personally tini yafa. Ekimu ky'okulula naye nga Oscar amaze ebbanga ki ku Bulaaya? Najja 2000. Ndiera ku Bulaaya abadde mu nsi kinaki. Basically mbadde wano mu Norway. Osatera mu kibuga ekikulu. Siri muntu wa kyalo. Mwe abaana bakulidde ku bbala Kampala. Fraud. Mu kibuga ekikulu Oslo. Mbadde mu 2007 up to date. Emyaka 17. Banga dene. Myaka 13 omuntu abala. Naye ekitiibwa kya Mukama. Myaka 13 omuntu abala bibingi. Olwo mwaka ngabo gambe ojja mu Norway. Otandika obulamu. Of course tubiwulidde tubiraba nti Europe okuyingirayo step M. Okusigalayo step ndala. Kyokati olwo osigaddeyo otya. Neyo dala. Kituufu. Olwo omuntu wajja kati nga gwe wajjolo kaga omuntu alalira atya nawagamire Bulaaya. Steps ziri nyingi nnyo naye kirungi n'owuliriza osanzeewo. Otajana malaga gali aga Museveni. Gole ssentebe. Owuliza b'osanzeewo ne bakubuulira. B'osanzeewo bakola kinene nnyo ku downfall yo bako. Upgrading you. Nenda aliko mu kibuga ekimu bakita Hashita mu Northern Norway. Singa n'omwami Mukongo yasharing experience yange naye. Yenno ate yali alina kyampamu nga kikyawukanako ku kikyo. Tawuliriza nnyo bigambo abantu b'osanze wano nze najja wano nga ndi yena byasoma nga mukugu mu byo. Naye watukanonga nti ebyo tebikola ne Bulaaya. N'abamusomera olabye mu kitongole kino olabye babeka abaddugavu olabye ne babinyonnyola n'abiteeka ebbali n'agendera ku magezi ago. So tewaliyo bwabutwa bw'ogamba nti owuliriza b'osanze. Ate yo field ndala. Field mwezi teriemu nti eriwe teri straight yetongodde. Ziri nnyingiko. Ngera bw'omanyi nti omuntu okadugamu omuntu wabanga ali Africa okusucceedinga mbulamu n'abatinga bano bahamu kiggundu. Si yekka successful mu Uganda. Naye asobola okuba yatambula atya bano ajja kuwa bano bawavamu najja kukubula nategejja atambulamu. Era bw'ogezaako obiteeka mu percentage kana percentage ezimu esinga obunene zezimu. Naye nga zonna teziri uniform. Kati naye omwami kiyaga mu Mukongo tobyogedde naye so mbifunye ate muli. Omwoyo abikulaze. Bifunye muli. Naye kati nze yage badde endala ate nayo. Okay. But all in all waliwo asobola okukuwa obutwa. Era bangi baba deportees. Kwanja ate nakyo ne nfunira ekifaananyi side eyo n'eri. Waliwo ate abeevuma kitowuliriza. Bata deportees bali wano. Obulamu bwabafuukira kizibu. They have never seen what they call happiness. Okay, bali Bulaaya naye tebannatuuka. Bwe bali maybe waliwo yamuwa obutwa ate era same time. Kubanga bw'omanyi nti era still waliwo emitima egitayagaliza. Olina jja naye mukuwasibwa ku muntu nga mukoowu. Naye n'akuwa akalayini nga kakatwa awo nabo bwe bali.
era tubalabyeko nange nali mbatomeddeko era naliko ekisawa mukama olwo kivunuka oti ekyo bwe namanya nti buno butwa essimu nziblockingirawo contact towa second chance nenji contact nenjivaamu olwo ani akuwa osandikana waliwo wenakwana mikwano nanga nti ani yaga ekigambo ekyo nanga nti mwali Moses yakinga nti ngenda kuwayo example nga nakajjere mwaka najja end of 2017 then 28 so 20 najja 27 okay 20 najja Christmas time by winter wakati season hiyo najja ka 28 ayingirawo nje tupakukano gwe gotumira otumireri cholo mwami omunga mpo obulimu bwampo obulimu obuli walako ejembeera ate nga zone ndala oyo yange zone kati angamba yangulira ticket y'abaana abato zitajja ndi kali apati kati y'abaana abato ogamba akalimo nanga ntambulira kwenu gwe olikireka naye akuwa akalimo gwe nosobola ogende n'amasuga ebiseera ate ebyo nga ndi gye bayita dangerous zone singa bankwatako nga nkola omusango nzoka nga wato nali ntebe kati bampa tiketi y'abaana abato oli entebe mu ntebe bampa tiketi y'abaana abato ngitambulirengako ebya cheaper than nzinza abakulu yeba cheaper naye sera control bezze mukwata tiketi nejuraga ID za vizuri ko chip date of birth reading your age kati sibono mu mateka gani bakwata tiketi nge kuba musango no gwaddala no bava kusango musango gwaddala nga baba obera chita omubbi tuga tiketi ntuufu naye si ya myaka njo obera mubbi ate bano ekintu bubbi musango munene no matter what chobbi kwande bakwata ne ka sweet mu duka nga okatadde mu nsawo oti ne bakwata kana ne kugira nti Moses ka sweet kama we katika tuno we katika bana bato bakutako omusango omuntu nabye ngabye motoka muje nkanya ka sweet yako ate babo limiko na mchana kakomyayo ndo kasana bye motoka na dwenje when she sweet a from it party one ka sweet yako kati naina ticket yeyo kasika bankwata nayo mbera chita wa collective transport kati mbera mupi kati msebe nalimu nga sinabala kuteza bipapula byange bebali singa bankwata kati nkivunuka nti wadde nsanga omukyalo omu namugamba tiketi biki kati ngayagala kumpa obulimu kati mulaga tiketi nga ku tiketi yo kati nali simanyi lulimi nakyo kyali obuzibu kwa tiketi ezo ziri mu luzungu ate ziri mu Luganda kaziriko lulimi wakajja tolumanyi zirakola tiketi nga ziye endanyi nsaza kimu kyataka nti tiketi no wagiguzeewo mati abo omuntu bati yagimpadde yagingulidde ene yagigula kusana bwe nali nkola obwami wakola nagigulako kati yagigula mu price y'abakulu mukumbalira yambalira mu sente z'omuntu omukulu ziyankyajinga naye nga yaguze y'abaana bato basigaza ka balance bamanya Afirika ne bu balance kuba pocket kati zomukyalo mya sana ngati tiketi ino joina mwana gwe kubi ngokyali wano wakatuka bakakwata nayo bakutwalira nawo tiyo mwanti ibaddeki ngati myabana bato kuma ku 16 years ate gwe sente zokola kijjo kyokuba nti yasereko okugulira ati era nsasula ali boss wange okay Vega ya middleman mudimu wa wakati. Nyangamba kujide ko ticket ku center zenkwadde akati balance yono uje ku ticket yiyo. Nyo lokona chikola mbutano. Yaliwo wanonga lumi alimanyi nnyo. Baludda myaka nga kigendero gule y'abato. Yaliwo myaka kingana 18 gy'amazi wano. Kasanzo ndi myaka genda 13. Kasinga njigula. Tusabugamba nali simanyi. So awuvunu wochibukira mu. Lumchana nyamba danga nti omanyi katujize na mtu jiuzemu. Nienda kugulya tiketi na leo ofuna onzize sina kibaka ngokusasuti nimugamba kale bina umwezi kwa kwa ni bampo usete ni musajje muri mutsinda kuduka kudusi sadai anyway kirungi okuwulira era ndoza n'omulabe wafatula beyo wakajja ku Bulaaya osubira okujja ku Bulaaya omanye nti ensi wonna weri ofaanagana abalungi gye bali so nga n'ababi babaamu mulabe waffe yakatwega takoti lwano ne Oscar Tusin abamanyi Facebook
Oscar Kibuuka abamanyi mannya ge Uganda oba amannya agawana abamanyi details. Naye nga program gye tuliko sponsoring naffe abaka Jansi Vacation Home. Wekumireko sharing a video eyo teekawo comment yawo. Omwami ono getulese buli omwe mumanyi mu mbeera yayinza okuba alina experience yo sharingako gye walinako naye ennungi olina ekibuuzo kye kiteekawo mu comment yawo. Ssebo amannya ge weeyita Smack Tusin gategeeza ki? Smack ennyo eryava ku ssomero way back home. Nalina omuwala gwe nali njagala. Kati ne tugatta amannya ago. Tujjamu erinnya amanyi g'omukwano. That was S2 by the way. Tombali wamwita. Jali. Jali. Simanyi bajali jali enjowooza naye soogera naye. Kale amanyi byamasomero. Ebyagwa n'ennyendo erinnya eryo oyo omuwala oyo yaggula nnyo what they call the world of love. Nali kati neriba nga litambula era ku bitabo byange basoma mwadde tewabigololi basoma Smack kati oyo Oscar. Smack kati genye bibiri mpale ku bitabo byange nibula ku bitabo ne bwa teacher nali Mark nali komyawo ne basoma test bugwa wiki mpale ko Smack omwole ye Rose wo mu Titanic kati nye lyava kati nilya o ya Oscar nenditekawo kati Tusin bijja litetuze ne referral no. Okay. Kwa ni Facebook ojiguyo nga ndino bulana nali sijine nga ndino Uganda. Yo tezali na usimaina. Maybe zalo ne watu wali. Zizo kati zati zinala nyumba. That nani ya mu Africa. Kati nziliyo. Kwa ndo mana people in Facebook. Uganda. Anyways, kati back to Tusin nabera no muno okumala emyaka gyabiranga era nga sanko kapapula kwa no we ne popula ngabona ina akatano ak'ekikumi ak'ebibiri ak'ebitaano nakupopula butano. That is in terms of currency. So kati nabera muno ali bisero nga again nasoka nipa baba wakatuko ogwanu wanawali baba kwa senti nyaza ngalo toina account toina bichito ina baba kwa sangalo nina mali baba sanga kukulwa 10 kapra ko 10 akawa mwaka ni bakaita etusi tonoshiki. Okay. Kati bwe nakalaga omuntu omu n'aka yansasula. Kwetuma kansanyusa naye kati era nakati ekumala ebbanga akabeera mu twetu nga maze emyaka ngenda nga sikala bangoba esatu kitundu alamudera nga sira kapapula ako mulaye kambula waba tuke kambala kapula akasimo kalitwala etaano right naye kalinga ebijanjaalo naye akokumikawa nakawa mukala bako kati last year baintroducinga 10 olupya tolinje kubanza naye nakakala bako emirundi ndozena mubawanga kana kapya bakalabyeko akazi kafuma last year end of nakala bako ashe nakala mundi gumu yoko yako ngolo musajja yakazirako yani katunyonyo bwenti nakala mawulire ne kala baleka ko takinywa na musajja za. Okay, so bagamba erinnya Tusin lya kijukizo akulukubye nganyime bana nge Kampala atisi buli currency tonga tutwalinga tu mama nga bana yao mu buli currency federal walinga make bichi mama bana za nyimbo kati tukala masanga kali ngasema kanako badina nalinga na boss bafana bate nasala mu sentence. Okay, nalabanga nye bitano ebyawo ebyawo ku kawansi ku seba olwatano kati ngalo 10 mtufu na bali nyaka ngena na solo ngako bwe nalula babwenti nendo kwatako na utelekera kumale banga dede ngale mani ndia fuatia siru kwatako gasaka duchus so ninga ku Facebook nze yeli nenda keri nyiri Tusin ale sako moko wala bachali bange banji babaye nyiri ku Facebook ambali Stockholm omulala Denmark omulala Uganda. Okay, background erinnya eryo kati baga tukolenga family banga bachali bange tubonga na musawo na ku Facebook public ya Tusin nekwa abantu betuma amanya agenjawulo olw'ensonga ez'enjawulo kati yali nekwenda ntuninga okay Smack Tusin ye kitegeeza nenda alirimu omukwano Rose wo wa Titanic wa Mutelekombe bamazale ku mwojo je nende jenjawulo
tusi linnya ly'Abafirika kikirino olwo bagambe Kampala linnya lya kika banyonyola bulungi basibali naye ng'ate Oscar nga tuvuddeyo eyo Oscar otambula ensi oba otambula ensi ng'era bw'ogambye what's the drive in there okuba nti oli muntu nga wagambye otambula ensi oli social nnyo kiki yesu yagala nnyo okumanya ife mu nsi endala naye what's the drive in there njagala nnyo okuyiga n'okumanya nakulira mu Africa nensanga ebintu bingi byesirotana era bwe kisange nga bakino kintu kitamanya bino ekiyingiramu nyanye sakala okinyumize bunyumiza I need experience na nkyerabiddeko oba nenkikwata nokikwatako kanjagala nnyo okuyiga njagala nnyo ovumbula ebintu ebipya mu kutambula kuno kubanga nze naye kenyini nkulabyeko nga olumu waliwo n'abantu abamu abagamba nti waliwo abantu ku Bulaaya kuno abakoze ekinene ennyo mu kukyusa obulamu bw'abantu positively and negatively ne bagamba nti abantu abo oyinza okuba nga oli mu category egamba nti okyusiza obulamu bw'abantu naye oli omuntu yagamba nti naye manyi nti ku Bulaaya kuno kulabika kuliko abantu abali ku Bulaaya nga bajja kola Oscar naye nga mu nsobi nga koga ye atunuulira nti Oscar engeri gy'akulaga obufaananyi ku social media oyinza okulowooza oba Bulaaya buli omu obulamu bwangu nnyo kuba engeri kugaa gy'oti mu social media omuntu afuna ekifaananyi nti Bulaaya nti byatereera oteekayo ebintu ebyo nga gwe oteekayo okunyumirwa oba omuntu omuwa ekifaananyi kya Bulaaya eri omuseetwe ng'ebintu bigonvu ekyo ekifu kino nti engeri omuntu nga tubidde social media page yo toyinza muga nti Bulaaya teri ssente toyinza muga nti rather nti Bulaaya ssente zibula toyinza muga nti Bulaaya abantu abonaabona somewhere. I think the logic behind that is all about happiness. Oluganda enzijukira ku lugamba nti akaswala kali bikuka olimanya kiri munda kiri mirundi ebiri nti eryokanga netonya kibulagana alimba lwa mayinja kibulagala kikula kasi so n'abantu njagala bagamba bonna naddala abavubuka bavubuka si buli not all that glitters is gold. There is silver, there is what and what. So gamba bibi naye nga ndoze ekifaananyi kinyonyo mu kyo nti abantu balina okubeera nga bali happy no matter the situation. Koga omuntu alaminyo tulina maaso ga Facebook ya Oscar ojikireko okujajinga nti ntuse okuva e Kampala sinatuuka. Manyi Facebook oba social media Instagram whatever oli wateekayo era posti ngo yiwaliseyo but then ntiro kwa zino undizo shows basa mbaka sana agira bajimalayo not even a half so kaliza ko mu comment alizataddeyo ndewe comment wansi bagamba ki aho ndo wensinza nanga nende to muliro gwange kanyumida wensinzi yaranga aho ne kasiko muliro gwange yanyo comments ba comments zivama abantu abajja bayina obongo bwenja uruba doctor abazimbi abalimibo bonna bakusoka ku internet nogata mujata be ate katinga machua. Okay, goga so omuntu goga nemba nti otuna Facebook ya Oscar wa social media Oscar ngekuwe ekifaananyi era ga omuntu akusaba sente Uganda nga sirina wa sina nagwala basa bese zika neza basinyango otia ozuka lusanga ziyise ngolo yakora Spain nakulaba estoko munamala kulaba at the same time nobody don't banga bamba bantu balango ba don't we shall not aniga ikichona nti chogowa nobody don't oinokwekeramu ezikusanyusanga gwe kaliba mwiza okujja nonsaba nga navabalanga babiri basatu kati nga bazokula kubanga bagamba tojajanya nnyo ate sente ddala obusambu kyogerako nnyo tolina nnyo sente dinyo obusambu kyogerako nnyo kuba zikolima zikolemu ebintu ebigasa ebimu ku bigasa nga tinawo zeinvestinzemu nga gwe ng'omuntu kituufu niwe omusaala kubanga Kampala ati waliwo omuntu omuyamimba kyali wange nanga nti yakoze omwana omukago olubuto
aga balina oddujjamu nansaba ssente awo mbangu tufuna lisizina awo naziyana ku credit card kati ebiseera alakeri era gye Kampala nakitala nti yajja naye nga sibyali mbuzo nti nasobola okunkuba kati mba ndi awo era mumanyi moment go genti ku social media okumbeera ku olajjanga nti twabadde mushe alakeri yabadde bali cricket grounds ebigogo na ebabaddeyo mundi anti yatutte ga di haya badde sente atugulidde awo bero bia bizadugadde nasukuli ono yakujjemu zakujjemu Roma omumola yafunye olubuto sente zote zabadde za lubuto zabadde za alakeri n'ekifunira anti namne kati goyo oteeka walinga omuyembe ogwengedde buli alina enkonyogo gwakuba kakireka akulaba bwati n'agamba lwaki tampa kuzina nina nyiga nnyo kuba nakimwera nange butufale siina nengambo oye twamubulokinga kuba ogale towa second chances nizo otakubulooka naye connection ekka nizo kupalika message nanzira kazi yayita blutik nokulabira ebyakenza isigala ku blutik sobola ku blutik nabira ku blutik onga kyobonkoze si kyekibi ennyo ekisembayo wala bibyo ebinene kati ngaekyo nengambo kati gwankubidde mu linnya eriri okunfira like that itino wanda maya bana naye basi tukikola bagenda kunsira minda luzira kati nga tempe makomera sebe mpira ati mazibu nnyo kosi byabali kushomedi bana bavwe bayogera so ni sagala mu kwano bagenda luzira so njaya mu saving ne Oscar obulamu bwolaze ku Facebook ebbanga Bobi Wine wayingiridde parliament mukwesima waako oyita muyayi gwa People Power ne kiki ekibavumya abantu nkulabyeko particularly ng'owandiika comments ezitowera ddala kiki mutawaanaki mwakikwata nno bubi nti tuvuma abantu actually we don't soko onteke mulayini entuufu awo nandikwotinzeyo abanene abamu abavumanga omukulu wa Bobi Wine buli muntu alina background ye nungi nembi ate abasinga tuyina mbi kinga bana bana ebavumye mu recent nti bawunya ndabakana bakikya trading nga kikuba social media kufa obufi that was not a right word from such an old man but anyways tubali tuvuma abantu naye bali abakulu abali mu kintu babalina ebakozesa ebyamaanyi gamba ng'okutta bate basse abaana bakubiddwa ne bavundira eyo kati ffe abatalina mmundu ate tuba tukozesa olimi Luganda lwa Ssaabasajja Kabaka okagakye kino nti wadde oli w'amaanyi waakiri nkuluma naye nga tisikuviiriddeko awo naye ng'ebigambo particularly gwe ng'omuntu nga tujjeko bye tugrouping abantu nti abantu bavuma gwe ndabye nsomeko comments zo nga oba Oluganda zendo exaggerating n'Oluzungu naye nga ndaba zizitwamu kisinzira the comments tugeze nti omuto akuze n'atandika okusoma Oluzungu oba Oluganda the comments zo tasobola ku regretting oba zisobola okusigala ng'oli proud of newalikira nabanga yazisomye mwatu grouping abaana ba Nuupu tuweka ekigambo paganism ekigambo kyose kiwa nti kiwaana bakiyita nnyo abaana ba Nuupu anti kyengambye wali nti kakati omuto wanaaba akuze ng'atandise okusoma Oluzungu n'Oluganda obulungi yayinza okuba tamanyi ani yakuyita huligani ani yakuyita ani naye nga dadi olowooza bye bigambo byoyinza okuyimirizaawo naze nakubuuza nti dadi bwekibano kuba kati Facebook ogimanya etereka history n'okujjukiza after 5-10 years era ajja kulaba article kwesibwa nga tekiva mu bbanga nekigwawo kibeerako omutwe etunya omutwe noga okay wadde ebyo abanene bakola bire binene nabuli mukola obuto naye bino olulimi olw'okuvuma regretting somewhere actually I don't kyeza mmadala lulimi lwa Ssaabasajja nga we wagambye Luganda omuzungu ajja kugamba nti you look like a pussy goshoeta mu Luganda you look like mu Luganda ofaanana nga kapa si ye kati nanti pussy ye kati ye kapa ujangambira munne wano
odda musina n'imyenda tebayitanga okukapa pusi olwakiwuliddeko anze kati njogedde ngeje ntegeera ekyo kiringa wanejagagamba wani Bulaya mazina muzungu wadde ko muzungu ayita Dick ti Mr Dick simulirako naera ansanjirina muzungu amuyita Dick yajinya nti Mr Dick ogende bungerezo gyabasanga kuba Dick linnya nga muzungu actually nzimbeza kusoma nsomye obutabo era Dick short form ya linnya Dickson ya kujjamo ejjine Dick Lester dia nende aba munsi ya linnya Dick Dickson olimalayo dictionary Dickson kakati kyemmanyi wano nti kati okay olimanya engeri gyalaba ebintu ndowooza muyinza kubanga ebigambo mudirectinga ababitegera naye mbamujagala n'omukyala muzungu for example yawe gakigambo nti kapa libaitodoga nti the pussy is there she will be like hey what did you say olonga yategera what did you say olwo yaba ategeera the cat is there okati wogamba pussy is there yategeera ki mu luzungu mu Luganda it's a private part of a woman okay kati mufunze nti mumukwata ebigambo ng'ebyo nembyogera mu Luganda nti luba lulimi lwe bikyusa n'etebwa bibi wali kinyogera mu yamanji ga Luganda ekyo kuza kibeko muzima yagera ku yamanji kati ngamba nzinga mchana nti the pussy is there ajana nza okukola bwati okay kati nga katugambi okyusiza ekigambo ekyo n'okikyusa bye bigambo nga senga omutabani akulakula muno mulanga bigamba banne okuba mu ngalo ndi vuga kiko mu ngalo zizo gamba ndoza tebinkwata ko nnyo abana b'omulembe mukubya olwali pozi mulembe mwagulanyi mukubya olwali namudda ne mukatebe naye ngeno ku bulayi baffe yatwegatako tuli wano ne Oscar Tucson Oscar abasinga abammanyi wano mu linnya ery'Norway atunyumizamu ku wano bulamu engeri gyabulabyemu n'engeri ebintu gyabitambuza musajja musanyufu musajja ali social nnyo musajja w'abantu nnyo olwaleero musajja mufumbo nga batugambye programu ng'etandika nenzijukirako yali 2018-2017 walinanga emabegako kyewayitanga December party Christmas party byakomawa wagwamu kiki mwepikapika nga mukyalinamu pocket change muyita sente nyingi ali kyemutera okukola mukwata omusala gwammwe ne mukomba ti nga muze Uganda bwemba muzogera mugamba mfuna milioni 12 wagwamu December party nogijjawo kubanga era wano income ya wano ina almost ina average kwetambulira kati mutawanaki baana bakulaga ezike nakula nefuuka family man kati osubira wali omutabani wali awo mulengeddeko kasawa kweta baanalako ku by'emigongo abiddawo ku myaka gyali imagine naliko kikyusa ebigambo biri byogambye bijja mu Luzungu nabiza mu Luganda nga mutabani awulira naye bino za sobiwuli bali biwulira nga simanyi naye besides that kati awo obulamu bunebuvaamu akyo saabuvaamu nno akyo saabuvaamu wabula nalinga mbihostingira nalinga hosta negwali hosting naye kakati oje tubihostingira ngera nzo mukuba kyamaanyi bakyo I think we just went to the party wabanga waliwo kyakuliranga ennyo nti nabanga nshadde mu nnyo omukulu ate nenkimulisa nnyo olwakati tubadde ne mu covid since last year nze mbwadde badde bakola party babadde mu house party ndowooza ngira lwakati mwe covid temumutya mufunzi wakyusa venue naye ng'ekifo kyo wasigala mu ntebe ya Museveni ya chairman tulina twasigala ne happiness yaffe ne kakulu kambi wakati mpozi kati ne kukulu wentunyamu abantu abayogeddeko endoozi yaffe basingire bafuse ba family kubanga nali ngamba nti omusajja ono kuditi bingere wali wagambye nti abantu abalungi n'abayemwe bali nti olina bewazuula nga bezinza omu naye nga ekintu tebakiwagira ddala tebakitwala mu maaso kino ekyokuba mubimba ate kyaliko sponsor kati gwe nabaga nti gwali kimu n'oluvaamu tusigala tukivuga tekyali mu sponsor kyali kyaffe naye nga munda omu temwalimu nkwesenge mpozi ng'ojjako bino waliwo abantu bambe twejjako nti mubeera mukola ekino ntulaawo byabanga weekends tulafula ku Monday nga masimu buli wanjogeddeko buli wa tawuli zifuuka ki katugenda nga twekutwa ku tundutundu tuga nti Moses
Nemwabo sijja gusobola. Mwefu nnyo. Kankuleka mu bitiibwa byo. Nkuleka mu bitiibwa byo. Nenzibira nenfuna abalala. Niwe tukaba tusanga nona naye munnange ebintu ebyo tuva mu weekend. Bifuuka birala bifuuka. Batuga ati naye tuleka mu bitiibwa byo sebo bannyabo. Kati kikyabaawo tugamba tukola ki? I'm a person who creates a lot of friends. Okay. Njagala bibiri. Creating friends and keeping friends. Kiki okola okusinga ku kino watu? I think I do both. Wala mtubira sanga from 2007. To friends. Katufunemu wano ka break akatonotono tufunemu kata akadde kabakama waffe aba Kajansi Vacation Home aba tuteekamu ensimbi ate tumulemuko tujjako tovaako. Yes, so okay. Abantu okay, bantu baba mundozo nasala o. Ono lero gaba keeping friends and creating friends. Nafunga ntuke kuyombi. Kwa abantu ama abewana o creating emikwano nenga sibalungi mugikumba. Gundi ali social. Nenga taina mukwano gwa mazina go myaka 5. Go awase. I think we both. Nina abantu bengambe nabo bali najja kumu. Back up to date. Na tuyo bangana kwa ndo questions. Hanya uti walwena betu yuzana bebitoki. Nabo beneza wala bebula mbwezi. Kwanga uti ne museni byavana bo musikamu tabalina. Lo bagenza awandula. Ate lo bakyalina. Mpulira ko nti kubulaya katutogerano nowe. Kyatobane talent eza grades enjalo chicken battles n'abaweze embuzi n'abaweze enjovu ekiri bulaya bokka kiri munsi yonna naye kati waliwo ne entale ezino ez'ebulaya kozo zitera okuva ne zigenda neeka naye olwakulu eziveeko okujja wano g'obaddeko ko ne byolabyeko ko ebifaanako bityo oba naye by'obaddemu waliyo particular ezoyinza okubonako nga bino nga tufunye obutalo obutonotono naye ate kano ko wala kyasize kulaba wanyo ndowooza ti emutwa agunda ekigambo naga nti bakoze buti olikimanyi nako tukiwanga nako ngaye nagwe wakigambye nti gwakikoze kati olina akukubira nga ali bubi kati awo nemutandika Moses wabijiwa ate sigwa blocking ano blocking or blocking tosobola kumala kukimala kigusa olikigusa no blocking kyakisoboka naye nga bangi otu blocking si mu bubi keeping a peace. Again, Mr. Yagani with Yamasan. Telegram na Jabla in Yamasan. I take a bit to be a they have to out Chibusana, put up a block button. Cover simple. Anyway, Omani, Ruffin and Bones Waiti, no moon to our dem chitunde banda. You could give them binge. You so much of a binge. I told her name anyway, if I'm not going to go against it. Naye Oscar olugendo olw'emirimu siyinza obutabago in particular n'ekifaananyi ky'emirimu nowe ng'ensi eyogerwako nga ensi engagga ensi erina sisitimu ennungi kwe obulamu bw'emirimu ennowe buli butya obusanze otya emirimu munnowe mwegiri wano olwera actually musika n'ebyensi esinga ssente okujjako juzi mu covid currency yagudde ebbeeyi naye egenda epikina
yagwanye bay mu 2020 Scandinavian yensi chezi mu Scandinavian mwezi Sweden Denmark na Finland batugende no yali mukuru nnyo kati ne mu 2020 yego bay anyways mu mirimu mwejiri bakasato nnyo mu mulimu kubanga ekisooka nti zensi zirina ennimi zaazo Finland eyogera Finnish Swedish Swedish no Welsh Germany Tisk oba Dutch so bwe bityo kasi ennimi mweziri naye era ennimi mweziri emirimu mingi bategigwa mu lulimi ogera n'olwo babosi abagwira nabo nimugattabugatte ate ne bannannyini nsi era employinga abantu abatakola ki batamanyi olw'esente olw'eggwanga naye emirimu bakasatu nnyo mu mulimu bulina oguzza the good thing nti olensasula eba clear naye nga mulimu n'abafeere ddala ng'ofunire ebyekiddugavu nabuno kyamupya bakuba n'enkola nayo nebakugjamu empewo ye Kampala ogenda kuwabawa first of all kiri irigo bwera bwaba naye poliisi ekutwaliramu abo abafere betwogerako abo abalyazaamaanya baba nti tugambe Munauganda nakyo kiriko malinnya ate kituukawo gujja bagira nate ng'ekyo kiba kyewunyisaamu kubanga naye nga kiriko bala bakubira nabo kyaliko mu n'ebiseera biro bano olwali wetwogera nopakati tuuze muja nyimbo gyekimpatira gyakendeeramu gyegiriwe gyekimpatira kukola ebiddugavu ekiddugavu kyekirwana nti nkukozesa oba onkozesa kati nga tonkamendi ku mulimu ngogenda kunkwasa mu ngalo nga tusasula musolo so egyo singa tugenda mukoziwo nkozesa kiddugavu ekyo sasula musolo kati era otakusaka ebintu ebyafirika leero ninawo 10 balance mbalisa mufanja mu kuwencha cyane kuba akasimu toko atano malo na gundi yakukubira ndi busy mwezi gwako po atoza konti nange ndia sasula rent ola ticket ya bus ya train twatugende nebifanagana ko nano guleva kasuks maybe ne mama wangu baba tulinyambe ngana musoba za echiku tebikwata ko personal kwinga kunakozesa okay Uganda abantu nayenga banje abajja babiyitamu batomera zinatomera ko yali ampe ebifeere ticket yana zimo sente yaziki nikulo kinaneka zalinga milioni za Uganda 3 wano walokoba abantu nga maisetting yeke ebiseera ebisinga mulimu olw'okukkaanya waliwo omuntu omu gye muyinza okugenda n'abatabaganya wano walokoba abantu nga baba elders abantu abo nga balina mu confidence omuntu wayinza okugenda kati ensonga ng'ey'emirimu Moses wankozesa tewampadde zange okwata ebitogi naye nga mumanyi nti gundi oyo abayingira mayinza ogatabaganya wano waliwo structures ez'abantu eba respecting akuddaala simirimu nno gyokka nga bwekitusibo kimu gyokka biraba kubanga biri bingiko olina okuba nga okola nga bakuwa akasente kak'ekiddugavu olina omuntu gwokolerera ba muwalabu oba muki katolekale muwalabu nomukala nga akuwa akasenteko nga tulina wakatereka bulungi ate nga nokukasindika nako tolina nnyo kasindika kati nokanteresa nenkalya nzalina access zisasanya kati nokansaba nange nalagwe jukatokateza kutesa nti kanterekere emwe tugenda kubanga kati tusuubira nti eka abantu babikola lwa mbeera ate wali bambeera kwanga oli amanya nti akukozesa tolina wogenda nakutandikira ebanayo mbeera ogenda kutandikira nsizina system nanti ngambe embeera nga omuntu talina naye wano omuntu bantu balinamuko ensambusambu mbadde Uganda omululu mutulina mungi omululu kakati tugeze nti nkoze sente zange onterekeddeko ozesa wange olwo kakati gozeyambisiza otutto ozeewoze okoze otyo oba okiyita kigwe waliwo abantu abamu kati nga Joshua musula mu ddomu kiri nyoko kiriko mannya London ni wano wekiri musula mu ddomu ntegeeza nga mugwa kirete muli ba different countries tasofuna oteka omutwe kati bwala oteka wano naziteka wano mukapale wano ono wanajanga siwa jamba jazilia ono Nigeria ono Mukongo ono Murundi ono muki kati ngo ino ganti waliwo Moses ali mu cadre scale kali clean
yete malati watomerwanga wani wachi wabanyo privacy kale kachitibindi oba security kasote nakana kuwa wazi na kutirayo wakwade bakatantana mutereka tantana natukala gati wange waliwo omuntu bagende Uganda mumpe mbutendo bwereze mama wange nanyogeze ekirimi ate nekivaamu nno kubanga tuswala na Uganda omugula ko tawo sinzo gwera centers ofuka olw'ensonyi ozifudde obusumu omanyi Oscar bwe tujja netuwulira abantu nga basharinga obulamu bwabwe bubadde mu buli kintu bako kyoyigamu kuba Katonda bambuuza nti waliwo emisunderstanding Bulaaya naddala mayine butufere okugamba nti Bulaaya naye ate Bulaaya ki tugaba Bulaaya ya Scandinavia nti system wali ennungi abantu balinamu ku ssente naye ng'ebikolwa ebyo era byo bikyali mu bantu kubira watu batwateza ebapula byo abafere bangi kansoke mbuuzemu Oscar nga tonnateeza ebapula byo abafere bangi waliwo wekubira ebintu bino njala tufunayo ebigattiro wano ku Bulaaya ffena tukimanyi nti waliwo omutendera ogusooka nga tonafuna mpapula era ng'olina okwesigama ku bantu obulamu omuntu gwe kati ng'okozesa ekifaananyi kyo obulamu buno obuli social kati nga ogenda ku parties engeri kugamba bakulaba batya bakola kyekimu n'abalala obulamu bw'emirimu nga boogedde obulamu buno generally engeri gye batambuza obulamu obubeera butya ng'okozesa experience yonna abantu boyogeddeko nabo bwe twagira wano twalina gurupu yali abantu tulina 8 nga bwegambye ku pate nga twalina ebipapula twayinza kusemberera nza kiina twayinza kutula kuteba kwentu ddobo olukola kuki byaliwo emyaka nga 4 naye nga twayinza kutulamu ena kipapula nebakola kalibanga house party twali ku mulyango yateeka engatto nebazigiramu gyotula bana bazina ba smack tusi fe tubeera wali tubukamuka ku ttebe abaana kibanga oliwa abaana babobwe abana bakula ku step mother ka step mother bana batwa ku dining gotuli mu kiyungu n'omukozi ate ago mwana wa boss watu mwana wa tata ngolwo kikyo ejo ani ateekayo emiteeko ejo wasangawo embeera eyo nga wano wekutta akati etugireka kwanga tukabadi bwa wakajja ogenda kwogera ki newe oyina PhD twalina kyo niza kwogera ogenda kwogera ki luzungu lukunkumuka mani na PhD tekikoma naawe bweba muvubuka onookuba n'omuwala obenga oli mulungi olina smart weeyo bulamu bwajalaze nvubuka onyankwanye muze simumanyi simuleba nkobiki wayavudde wewa muno tyabana ababeera mugumbana bakajja kublokingira kobenga olina PhD blokingira ebyo byaliwo anyways kati bwetujjawo tutambulatamulamubakyali banyanjika bagirubati Patrick Johnny n'abalala kati twakimanya nti embeera yeeriwo seera eyo 2018 2019 yawo naye 2019 not 18 2080 29 yawo 2010 tukimanya nti ffe munnange tulina wetugwa tugenda mu pate tweteza batuse ku pate bweti ntire makusene bampise tujja n'owafu okunywa era notuka tula mu kasonda kafeere nga mukiza mufesinga reality ate kunenga tinga bali be baba mune bakubbe kitomanya kibanyuma nga kinyuma erimu bayita mukadiri mukamoli kyali mukamoli eri bonga batudde olwo kati ku kifaananyi kye mwafuna ng'olwo kitambula mu bwongo bw'abantu bano nti mubasengeka nti temwina ssente nga mwena mwali Bulaaya mwena mwateeka mutiketi nemujjebakitwala nga tembana bwongo in general tembana bwongo tusaana kubaliraana ate kakituwa ku baana abawala muli baana balenzi mukwata kayinza okukuvuga seera ebi naye munenga abavubuka bwe tukikyusa mutto katukikyusa tutya nga abakyera ntimanyi tukyuse ku nnyamba tukola ssente olina obuzi oliwo ene sometimes abantu abakajja bayinza okukola ssente naye nga yeerumya bitya
nga yerumya biti oba batandamanya kiddako anti byekyate nakyo kyekya but still kati sasa zenga omuntu yakajja ebyokutika tobirowoozaako weerowooza n'okufa olwo n'abafudde kati obuliwooza okufa mugugu okuteesa olwo nga kyotegeeza nti bakole bukozi beeyisenga mu abafunedde empaka naye bagamba manyi daffe tweyisenga abazirina tetujja nga tusiiwuse nnyo tetwali basiiwufu twabanga bali banange gye batwabangamu tugula kati ne babatwa bakajja bebagula buno obugoye obusimedeko obwalayisi tulibudi watagudde tulangawo n'amaduuka ago ge bamanyi nti gano abaakajja mwe bagula galingaliwalamuobulanga bulamu obwino tuleka kugula engoye mu bwintu tulekulengaffe engoye mu maduuka gano olwo mweyubula ningamba bakyali banga twegeyambe bannaffe tugamba manyi tukira okugula naffe tugambale ati batukulanga sente naffe tukube nokujjako waliwakyaliabamukira bo bakigaana ekyo nga kwe baitokera naye nti nga beerumya tayinza kugula lugoye lwa korona 10 oli muguzi otya agala lwataano naye nakorona 10 ziba nnyingi anti bali be bambala bw'obanga gwe wali mu biseera ebyo ng'okyali ku stage ng'ogula za korona 10 leero aliko oyitamu 3 otera niyo tekiina kubanga toni museneriza engoye ziri ezitita zitwamba zitambulira awo no ziringa za Uganda nti waliwo amaduuka naye ngeri waliwo engoye zitwambala abavubuka ngeri zitambulira mugundi mulwengi mulimu tutambulira kubanga abantu tujja kutola emvuka nabwo nti aguze nga tuyamutwala nengeri z'omutwala gyeziri naye kutunya society n'abagire emyakaana era omuntu atayinza gyeteekamu ng'atandikirawo nakyalira munoweja mukwano gwange tutera kujja tubolwani yo yandage engatto yakasanvu nedda ya mitwalo 2,200 ya mitwalo 2 kugaa kati omuntu wa Uganda bwe bukadde 8 mu bufunze n'emitwalo nga 9 kagula n'engatta eno zinagikuze olwo nga yalakya bulijjo kati nasinza kugula ngatto ya mitwalo naye nga wali gamukyusa ku nnyambala musobole okufiitinga n'abalina twatusa ku nnyambala ng'abakyali manyi naffe tukyusemu ku ngoye zino waliwo amaduuka genalabye gano bano ge bagendamu ate busanga basaze 50% yolukubitula ku 5 bamutuka mupate nga mwena mwambadde akasaati kengo ne bana abawala bayinza okutwambira nti jeba kati nebyatandika ebintu nga tukyusakyusa mune era tekyali kya nnyambala kyokka nga ne babaza oyambadde balina okusosola okwo kwali kwamanya kwali byondi okwambala by the way era nogamba bankirimbye nnyo mankirimitinze kwali byondi just okumanya yata bikyuka toyogera lulimi byali bingi nzaffe tulirako bwe tujjidde tumaze okikkakkanya it's not about just dressing byali mtu najja kuza badebra medali nonanagira tambulira waliwo n'abawala bano benzike bungi nnyo nga ye taliyogera Luganda asobola omusanga ne bana abaluddewo ng'ayogera Norwegian bali boogera Luganda yadda muno obu ne bennawulako abagende kampakukolire nga boogera Norwegian bombi era ku street bagamba ku street before coronavirus ku street ze Kappa Road mu December or January olyawo olusibi lukka bana mwefumbidde olwo mufaki ekiboogeza Oluganda oluswidi olunoyajani kati twali ffe ngamba bali okay zakati campus ogana mi just nga ndegwene nga jagala nange yaggwe obanga sagala na chenjogera okay so embere ye ekyuka mu ddiimu kati embere ye banga kyawo ojjukira wekyukira was a period of about 5 years mbere akajja ekyuka nekyuka those are like 7 years ago over 6 years ago nekyuka tibwekyuka bana bwana beera banga bali ba body nga nakatale kabudde alanga okuyanira ffe ate tutazina okugeramu ku lulimi nga ne stage eri excitement eweddeko batandisa okulirira ffe twakigobawo mu butuufu okujjako nalabako abavuka balinga 2-3 n'omuwala ng'omu bana baba mu famire eno yennyini baali kintu kyo tebakirwanyisa naye nga bo tebakyapreciatinganga kyali tekibakulira mukutu era omubbu ku bbombuko amuyita Ken Musingi tiyalina malala ago era nga ekintu ali down to earth naye nga talina bwalwanyisa bano bawala
nga balekerayo naye ng'omulaba nti mu action ze nebyo byonna byakola nga tulya mu pati olaba nti ekintu kyetakikaki si ekintu takyagere ddala naye nga takiisa mu kamwa naye ng'olaba actions takikkiriza yatakiwagira oba bano abantu bagamba nti abantu abakulira mu bintu ogamba nti nabo basange ne mu bukulu balanga bya bulijjo zikalimu keninga alina wakolaawo mu spasiro esaawo waliwo omuwala najja namugamba lwaki ontogende mu lugendo lumanyi tamanyi luzungu lunowejja ekyo mwana ntunya batava kubebaako nga natunulayo naye mukama mulungi time heals era obudde ne bwatulirira naffe gyebaite ebiro n'ebiseera kati naffe tukikuba kati nange nsobola okussa wansi emategaiti lesi I'm not that kind anyways aleka kintu mwakihypinga ne mukitwala ku level ndala n'abakyala abababikka nga banowejjano olwaleero paka manyi bangi nnyo abo bala bakola ebintu ebyo bangi bannayuganda nate kikozesa ensolo ebintu ebyo bakyabikola olwaleero basinkana oba yali stage abasinga bafedings kati baali ndoza twabasanga bali awo ndoza ali 20 twali ba agents by the way no naye manyi awo nabo kati nga tefe anyway twalabikanga abakadde gye baliwo anyway kintu kino balinga batwogera bibiri faida popular totawaana biveeko byesoni we biveeko anyway omulabi waffe yakatwegattako Oscar gwe tulina ewana abamumanyi musajja amanyikiddwa nnyo mu Scandinavian ne Uganda manya alina mangi omuli era okyali muyayi gwa People Power tushali mu struggle okay okyakikwasaganya kugenda maaso actually kandi bazina bana struggle bonna bala bana struggle kukampa bebaze bali diaspora me wali nnyo ekintu mwakikuba nnyo nakati mukyakikuba mbalengera mwe bali nnyo balidala okuwagira president elect his excellency Bobi Wine Kyagulanyi mu mwagala w'abangi oyo naye nga mwe abana bagasa n'abaana bali e Kampala era bali ku ground Bika Party bakoze nnyo nakati bakubiddwa bati bingi naye bakoze nnyo so tubebaza nabanyana papa gye muli big up to yourselves. Yes, akakwebaza okugenza eri buli omu oyo omwami ono gwe tuli naye wano abaze ku Bulaaya emyaka 13 yes nga atambudde olugendo lwe ali mutuulamu y'obulamu nga wabusanze bingi byetwogeddeko naye nga olina ekibuuzo kye kiteekewaawo olina kwogattako olina leka omwebazaayo nako okateekekaawo oba olina nekowakanya oba olina nekoomugamba kuba kati ali wano mu kamera oyinza oteekawo komenti yaawo kuba naye alina bagambye bye yabulokinga ayinza okuba nga tumubulokinganga naye ono omubulokingire wano wetuli owaayi sooka omubuulire omukyala gwolina munoweja soni musajja network olina ngazi baana abannayuganda baabo bakuzala wanga ndooza era nga si be babinya bali awo twali bangi birava talina mpapula zaaliwo mwali bangi naye nga si be babinya abali awo naye okulonda nogaa nti nja kgenda wano Uganda tutera nnyo bayita bamagulu meeru gwe okulondamu awo wagira nti nze njala kuyita wano be basinga okuba ne laavu ya Titanic kiki ndoza tekyali bwekityo twatabalataba kubanga ebintu nga tebakyali kusosola okwo babagenda kulanga pati ne bali bonna abatudukanga bonna nabatuuza bonna Facebook those pictures are there bonna batatubuuzanga zimetego gaabwe limisimi bonna nabatuuzanga basonga balira tulingaze nkostinze pate nabagibeeramu and I served them beers and whatever drinks every type of drink so ntibira nga tufuuka bakyali by the ebintu byesonyiwa tufuuka mikwano gyaffe egyaddala ne gurupu yabwe gyetuli nabavuka bannange n'abawala abamu bambi so ntufuka ddala abantu ba one person so tutambula era nga bwomanyi nze natuuka ku stage mnenga ndoza bwensalawo kansalawo omuzungu nzanya ngikoze ki lwaki ngizanye waliwo gwe mmanyi ye yagamba nti kino ekirooto kyeyakikola alina Kampala kinze njafumbira muzungu ngekyo ekinanga dream ngera ndowooza wabanga yamufuna obanga mulina that is a dream come true go ajinanga dream nembeera zange ndowooza
nala muzungu asobola ozihandula eziriwo embeera ndi mulalu ate ndi wafujjo ate ndi muntu mulalu ate ndi muntu ayagala abantu ate ndi muntu akuuma ebyama kati bwokyusa byonna byabazungu babirina ebyange kati nalaba nga omuntu alizo bijjamu kati nze kulaba nsuziza abantu bangi mbedde n'abantu bangi kati bwenziyala omuntu nga wakyama alina ebizibu bye nga nadamu aki ababadde bannayuganda sitebadde muntu wansingala badde bannayuganda okusingaala mbadde munabesi naye nga si bangi balinga batono ne bajje balinanga bizibu nga tibyafe bannayuganda kati bwe tuba nitwogera olulimi luno nga tulina ebitwogera byakyama mukyala tasobola kutegeera kitwogera ekyo ekyama nti olina ebyama bantu bingi byokwetoloolerako bana ndi muntu genge muntu w'abantu mbadde n'abantu bangi nnyo abasuze ewange kati nga sana tulongooze n'ekizibu kino otako kinga banya ndajja kuwa amagezi omukyala talina kutegeera kinjogirako waliwo benazo nga bannayuganda nga ekifaananyi ekyo bimu ku batunuulira katugee bannayuganda omwami aleese omuntu we nga balina ebizibu byabwe kati omukyala munnayuganda omukyala nabe kati batabuka omukyala ngenda kukuwabira olina ekyama kya gundi ngenda kyogera gakitimba ku Facebook kati nze obuzibu sibufulangako nga lwo bannange bangi bambi basaasira babuyiseemukko olembera ngeyo naye kati ekyo kyali kyayinazi sikiraga nti nawe kinomula kyalina okukola buli muntu anoonya wasobola okuyitira okubaako byaggusa waliwo bagamba ndafuna omukyala wampapula omuzungu samba nempapula zangeomukyala na Oscar omuzungu ema ozikuwa omuzungu samujjako papula yasanga natulira nga ndi mwerufu bulungi nnyo nga ndi clear era yasanga nambula amawanga so samujjako ninamufuna. First of all, I loved her and I love her. Then second of all, nalina binali mpitamu binali nyambaho ku bantu abamu kati najaga nnyo okukuuma ebyama byabwe so n'omuzungu naye annyambye nti ebyama byabwe bambi mbikuuma nanga abadde ogenda kinzija mukamwa naye kirungi onsomye obwongo n'okinnyonnyola ekuba munnanga abantu wano okubulaya abantu abamu bakitwala nti ku bantu 10 kapo 10 zolaba nti muzungu muddugavu 7 wagenda gwina kyegugusa naye nga endowooza y'abantu kituufu nnyo ku bapya ongera abamupya tolina wojja laavu eyo nnyo ndowooza ebisinga naye waliwo nga si bonna esonti 100% nti bwekiri waliwo abamu nga kyo kyebalimu era bangi mwazife baddukayo naye kati nziwende naye ati abazungu bangi bempula boogera kimanyi nawe bewulidde ti abazungu bafuga nti abazungu obeerawo obadde n'okuwa update hani ndi wano hani ndi wano nti abazungu bagira kikyewu ndakuwa example emu nalina clip kenadde ndaba ku social media last week about Raymond Hamza bali Uganda Dr. Hamza ne Raymond Muyimbi n'amakula era nga batu bali okundabya abavubuka batuuza katolera bali mu ka interview akamu nga bali okusambu mbo Hamza omukazi yamufuga yamufuze mu kisiibo namutwala Dubai yokusefala ibegwemu munene nedda love drives you kati mwaze ko yo point yo gamba abazungu bafuga abazungu tebafuga sijaga nti bafuga actually naye bakwanga nafa Africa tulina emitugera natwetekamu luno olwami lweka tebikola mwattu asi muzungu yakala omuddugavu era bangi n'abaddu abalina bwebagamba nti mwabalina abazungu omutandika okukyambaza laavu timba mufuse ebisajjasajja kati boye bagamba Hamza kyekwekisa mutungu wadde yale naye nga mulaavu kumbe yaba mulaavu mwena generation kati omuzungu bafuga n'abaddugavu balamu ebideti omukazi afuga olinga naddala ne bulaya kaleka back to Europe naye enzoza nziru kiri geno tuli 50-50 wekirya ina 50-50 in terms of ebintu byemu byawaka musasula nyumba mwagigula looni y'abantu 50-50 emmere okugamba mwina abaana mbalabye time y'abaana ogirina tekuliko kufuga kikyamana nnyo
biranze ekivumbi so gate kuba kufuga si muzungu yekka nyo omuntu ali awo gwe kitawanya mu si muzungu yekka n'abadduka balemedde obufumbo wano nga muddugavu wati ndaye bangi abamawanga ag'enjawulo olwokuba nti olukungu luno sirinaza mwana sirimutwala ku ssomero sirikola bino togula ngoye z'abaana togula mmere biruzi gwez'obusaazi ba n'ebizibu ekogala nti njagala mbe mwami 10 kinnaakyo wadde ate n'omukyala ku biruzi akaasasulako clearinga biruzi mwamwina abaana bubashiyalingi era omututte omukyala byonna 50-50 in every aspect at home you will live a happy life. Yes, sebo nga tuunga Oscar biba bingi omuntu yenna by'abaala by'omulamu naye wabaawo ebintu omuntu moment gy'ajjukira gy'asinga okwenyumiriza mu bulaaya buno. Waliwo special moment or moments z'ojjukira nga zino zikize ku ndala mu bulamu bwa bulaaya. Moments ndowooza nnyingi kiringa bwe nazaala omwana yali one of the best yali one of the best moments bwenjogera ku ekyo. Moment endala bwe nagula ennyumba era yansanyusa nnyo. Moment endala bwe nafuna pamiti y'emmotoka yansanyusa nnyo. Actually z'emmotoka ziringa etwala kifo kyakubiri. Tubula nti ku Bulaaya pamiti ya bbeeyi nene nnyo okusinga emmotoka so nga ate emmotoka omuntu asooka kuvuga ku mmotoka n'afuna pamiti after. Yes, emmotoka pamiti ndifuna. I was so happy actually tufuna pamiti y'emmotoka kubanga yantwalira ddala ssente nnyingi n'obudde bungi. Moments da nyingi zotumanyi nyingi naye nga waliwo ate ebintu mu Bulaaya kimu ebiri byobula nti byo bikusomoozezza nnyo nga kuba toli byerabira. pamiti y'emmotoka yansoomooza nnyo esinga n'ennyumba. Bano natugala okolagana ne tica wange nga ŋŋamba bulina okuddamu wetumaziza ng'akomawo tumulali muyisizaamu oluyi sate gali muteeka g'ebulaaya tuba tuvaawo nga mpulira nkooyi naye wami nga yali ku kituufu kyawano bakubiri baffe bewayo ne ka bribe n'oyitamu ye nga ali ku kituufu naye nga sente zigenda nnyingi. But the moment nakola final exams guy nangamba oyise best student. Wow, I was so happy. Hey Oscar, ntera nkwerekereze emboozi yo bingi ebiboilinga mutwe ate nga nange ebyendowooza omulabi waffe ali ebyandiagadde okumanya Oscar naye ebiseera ebisinga tusuubira nti abantu aboogera okuva mu experience ebintu batera okwogera oba nga bawa amagezi gaba credible. Mbaako amagezi gowa omunnayuganda eyakajja mu Bulaaya asuubira okujja mu Bulaaya? Asuubira oba eyakajja byanjawulo bibiri ono atuuse kati aba ali ku sosi aba ali ku luzzi olwo yagenda ku luzzi osobola ogasengeka gwe byonna obibaddemuko obirabye engeri kati katagenda asuubira okujja asuubira okujja ku Bulaaya. Bulaaya twajuliranko baffe retired atuli bukid ne tujja we tuli so Bulaaya weeri. Bulaaya erina ebirungi n'ebibi. Ebimu bye musuubira si bwe biri. Erina reality ya Bulaaya weeri etambula nnyo ku mazima n'obwenkanya. Ebyo bisuubire temulimu nnyo shortcuts by the way. Shortcuts teziriimu. Waliwo abazikozeeko abo ndowooza ebizo bibagwamu balifa tebabyerabidde. So terina shortcuts, erina straight path ne gwagala okujja jangu. Naddala Europe eno temulimu ssente za kuyoola mangu ezo ez'okuyoola nga bwe kiri mu nsi endala nga South Africa n'ensi endala. Ez'okuyoola ezo so teziriimu nnyo
olwaba ngabe mbaga nti ina street path yayo kati gwate atuuse kendeza ku excitement tewesiga buli ate gwatuuse kendeza ku excitement kyokubiri tomala geyambulira buli omu kikyentegeeza nonyumya kacacyawe yenna n'omumalayo tonyumya nayita wano nadagulago natukago tonyumya kacacyawo ng'ogendera tonyumya mu parties ne mu summer festivals era bangi bagudde ebigwo tosaana kuddamu kuyimuka so tonyumya nnyo sanga abantu babuuze beyanjulireko katono osirike kwa tomanya gwe weyanjulirako mumaleyo atonyumya kacacyawo yenna yani abamu misota egiri wano gibojja so beera mwegendereza ate teweefula amanye nnyo notaleka ogeya abantu bewasangawo gwowedde kubanga ogeya abantu bewasangawo nebageya nebewasangawo bali baba bakola dda bondi yaabwe very strong but you may not know wokimanyira ng'oseeredde kyabugazi osakuddamu kuyimuka kiyinza okukwaya katonotono brief olwobudde package nnungi nnyo ssebo webali nnyo nga tumaliriza buli muntu mulamu abaako abantu basukkulumya ku balamu bwongo olw'ebyo bakoze byabayigiddeko oba byabalabiddeko olina abantu ku Bulaaya kuno bosobola okutwala omukisa nti nga ndi mu kamera kambategeeze ki kye bategeeza mbalina buli omu abalina nno nkimanyi olinayo abantu abo ngoga nti opportunity nga let them know what they mean to me mbalina bakubina nti oli yanyamba n'omukufula omukasuka ebweru for political reasons let them know mu kamera nze nina abantu nina ngera nayogedde ku muntu omukeni Businje Keni Businje nina kyogera kimujjukira nnyo by the way edda kumepisa bigambidde mutagira tukataga etoina pamito na bichito na biki nga ne address konga muntu alina okubona address wano kati nga address ya wano olojjikuwa obwinti tekko just amanya ogagende ka box ng'ogisaga yakupangisanga papagapangisa room musula naye nga tosulawo olya ngaibga nti osika nyamba bambi baluwa zange ziyitirenga engeri gyekiri nti wano buli muntu alina okuba ng'alina post address wano kiri mateeka babi buli mwakina kino kazi post address ebiseera nga tolina ng'osula wagundi tasobola gikuwaawo nagifune wagundi ng'ogipangisanga mwotereka ebintu oba mwosula yorenti kati kenyo naŋŋamba kati talinga nga n'abasenzi baŋŋamba nga nyingi tenga obusente bekola ebiseera nga butono kati nga ndaba nezijjako eza post address nezijjako wati niwensula nsasulawo ojjeko obwokulya twatugende ate basiitabo nnyo kati nsanga omuvubuka oyo Ken Businje ngambibungambimutemugamga nti menyankose nkuwe sente mbalaga nti sente ezaki konze ntukidde akabeera ne10 naye buli mwati alina omuwendo gwanjawulo naye gwa bbeeyi tewali wali cheap nendowooza nti gosobola okunyambako nempeera n'ogimpeera kasente akatono kati Ken nemusa bintu bibiri okunsomeranga amabaluwa kubanga nali simanyi kusobola gasoma n'okuba nti gayita ku post address kati nemugamba nyambeko yaŋŋondezeemu ku ka price kyava ŋŋamba nti price eyaki baluwa bwejja neegowa erina kyekostinga nti yagudde mu kabokisi njamenga nti baluwa yiyo okujjako kyekostinga esimu gyekwata nekkubira naye katebisimu ekostinga sente mmeka nemutunyanga ningayogera nezonto naye sikiwulyangako olowooza obona okujabantu bendaga baludde wano abakabi kyebamutekikerasikane nomukyawe nemugamba ihe ntukidde atabala ne10 naye buli mwansaba sente naye nga nyingiko bayinzijasi nzirukiddewo oŋŋondezeemu ka price kyabangamba sente agadde 10 kyagenda kugera kwata kupadalwadde kabatuka naŋŋamba address yange yiyo genda ogistaningi kikubobeera nanga sikukadde osula wano ng'ogenda kusula wano okozesa address nandi kusabye eza rent
ennyumba mwosula masannyalaze biki naye gwatasula bamu nanga nti mbawuli ababikola balya mmere kiso nanzikiriza okugikozesa from 28 ku bwereere ngera ebbala bwezijja ngamba nti ebbaluwa zazze nansomera nanzivuunulira ebbaluwa egamba ki ate zero cost wabula nga bwomanyi twakola ne guno omutima nti oli wabeerewo kano ka thank you namwangayo ka thank you naye nga siya era kabanga different tekalinga nti kavuddewa Ken so Ken mujjukirako era Ken gyoli busawo businje gwebaza nnyo wanyamba nnyo emyaka egyo era ntera okulaseka nti Ken olusi ndwawo nnyo okukuuzibwa ati katukuze tulina responsibility bano baana biki naawe olina family tetula nnyo okuconnectinga nga bwe tyabeeranga before naye ekiro kyokola kati how many years ados nkyogera mu kamera tiwanyamba nnyo gwe muntu yansaba yampa address at zero cost nga nambaluwo gansomera noŋŋamba kugambye abcd ate teyakomanga ku ekyo naŋŋamba genda okole boti ne boti ne boti ne boti kati oyo omu ku bo era omulala famire eyo keni famire yabwe nneneko mulimu nomula gwayita Doreen Ochen oyo naye nno yanyamba nnyo nno tuba twakatokola nga tuzunga tubina kufumba nga bayita twalinga basatu oba nvuko nomita Samuel yaddayo Uganda nga bayita nafumba ekimeri mulya ekimeri a Ugandan food dish koko byengo abyokya nemulya kati Doreen twabeeranga nnyo ewowe olusimbula akasimu Doreen gy'oli nga tebambi alina abaana bato nekyoza single mother so nga tugendangayo bambi kati anatokogamba mbu Doreen atukwaba ntwebuuza twalinabuka twena nikwakwana bambi tetukwanako shut that mother heart so naye yaliwo then omulala ne Robert Ochen the same family batwisa bulungi nnyo then si kati omulala omukyala asembayo wene yampisa bulungi nnyo mukyala Zam namusisi abeera Amerodi naye yampisa naye bulungi nnyo bambi kyendaba wano era yandira bbanga ddene kyendaba wano omanyi ekintu kusiima kiwulikanga ekiri nakyo naye tekiri nakyo nnyo eri buli muntu mu biseera byonna so kimanyi ku bantu bano nga baba nga wala programu nikimanyi nti bajja kugiraba kirungi abantu bamanya obulungi bwabwe n'ebyo ebitono bye bakoze nga bakyali balamu ne twadda mukadde kaabwe kakufa ne tujjanjawaza ne tuwandiika ebintu ebitogera ne bambuuza usikwayigirawo okufumba ng'ofumba ndi musajja mufumba kwikaini nze mbira mu kiyungu wakawa nze nkwata mu kiwu nefuya ddala African dish najigirako mukyala Zamu namusisinda emmere eyo galinga nga ndibeera naye nga mpita jangu oyige tino kidiwe kiti oteka so mukyala Zamu namusisi mu kyokufumba yankola bulungi nnyo sabo webale kubana mutima gujjukira bino ebintu byoyogerako biri over a decade back kale obuntu obutonotono obwo butuula ku mitima gy'abantu pozene nawe omulabi waffe ali eyo tumanye nti tetwetaaga bintu binene nnyo ku bantu byebatukoledde kubasiima ekyokubiri abantu bano basiima njala okutebeeza nti alonga we wabaddewo kwe bakkanyiza ne batakkaanya so abantu betusiima tekirina kuba ntutambudde nga tuli ku museetwe ne mubaamu ebitonotono naye ekintu ekikoleddwa nga kirungi kyo tekirina kubikuwako ttaka whatsoever so webale kuba nti bina byejjukira emabega era ndowooza kanaba kalombolombo kaffe kubanga tubatubuulireyoko ngunze ku shona naye omuntu gw'osiimye kubanga ntera okuwulira amalala abaana naddala ku Bulaaya kuno afunyemu pocket change zamuyita pocket change kuno Bulaaya ntera okugamba abantu temulina ssente Uganda nimugimanyi ntera okubaga nti mu Uganda ki gye mwogerako bafunamu pocket change ku Bulaaya kuno onowulira ebigambo nga self made nerandiza nzekka nogamba boogera ne anyway omuntu awa ne opinion ye naye nga tuli n'omwami Oscar tubaddeko naye wano show etambudde bulungi njala okukkiriza kuba naye kennyini nnyini mbulira nti
alaika asobola okuexpress nga kyayogera kuba okyagadde okusharinga olabuddamu n'olulala nga tufunye obudde tunaddamu n'olulala nga tufunye obudde buddewo kujja ntufulemu kano katime kalungi nno mattu omuntu ebintu byombuza nga si ebintu byennyumya bulijjo naye bwoleta questions ngeza tebi of course answers manyi naye nga bikadde nnyo birungi wattu otya okubijjukira awo naffe kitukola bulungi era ntera okugamba nti to me it's an honor okuba nti funa chance sharingako nange experiences ngezo nange nabyenjigiramu bingi era nempulidde bangi wadde olina bwebazizza abalina kye bajjukira Oscar omwami alishoni haimwao amuyita James mu bulamu bwe kimbibiri nakootinga Oscar kyo kiyinza ndoza naawe nabo otaaga obeereddewo abalina bye bajjukira sebo nandibadde nkuwa handshake naye nja kukuwa kano covid webali kujja mulabi baffe abaddeko webali n'okumirako mu ngeri enjawulo Euroforum team mwebali mulimu gwe mukola ate mu ngeri ate ey'enjawulo Davis Bukenya akola mu graphics n'ebya okulaba nti ebintu byaffe bitambula bulungi ku system byemulaba bino webala omulimu ogwo mulungi mwebale nnyo mwebale ibana era tubajjukize tukyogera naye era tubane musubscribing tulina YouTube channel share Facebook videos zino ate ne comments mistake interaction etukola bulungi abantu bano batera okujja ne boogera ebintu ebimu nga balimba mwogere bwe mumanyi ku bo batera okwogera ebimu nga babireseeyo naye mubiteekewo so ebe interactive kyongera okuyamba obulabe bwaffe atulaba mwebale nnyo mwebale ddala mwekumye ku Euroforum